Ekyalo Najjanankumbi kyesuuliridde kilomita 3 okuva mu kibuga ekikulu eky'eggwanga Uganda. Ekyalo Najjanankumbi kyatandika myaka gy'enkaaga era nga kigambibwa mbu Najjanankumbi n'asigaza muyini. Olw'ekyo kwe kyava okufuna erinnya eriyitibwa Najjanankumbi. Ekyalo Najjanankumbi kitandikira ku kkubo eryawula Freedom City n'essomero erya Bitterview era ne kikomekkerera ddala mu taxi park erimu ezigenda ebusaabala wali mu kikko. Era awo ekyalo ekyo we kikomera ddala Najjanankumbi ne kikkirira eri ku busaabala road ne kikkirira eno ku muzikiti gwa Dunia. Ekyalo Najjanankumbi eyo yonna gye kiyita. Ekitundu kino kinene nnyo lwagingeera mu bwebikituuziza ngaayo abasikaezibagamba ati ati yajjamuze nakibaza muyini enkumbi olwagatawa yabulira oko ku lwazi wali wansi batuukira awokimanyi akati ekifo ekyo kyomukitegeze omulina okugenda nemubuuza wano ekifo ekisingirawo tebayiddewo Najjanankumbi kiri mu kikundi kino. Wali wansi ku kenjoyi wansi ku kenjoyi kwenjoyi wenyini awo mulina kubuuza yagulawo kenjoyi wonna owaali lwazi awona waaliwo lwazi okukkirira nekukuba eno bakolanga kalakitaza zikolekiwe nera bwaza owaliwo lwazi naye ngaolusabuka olumu lulinga olulimu oluyinja naye waliwo lwazi nawali amayumba agemmangi wenjoyiawaliwali era wo walabika nga okkiri okkirira bwoti walabika nga ga lwali lwazi. Ekyalo kino kituuka eri nga ku Dunia kituuka nga eri ku Dunia Najjanankumbi wali ku Dunia bwewati eriiso eryo eryakola wansi ebakola nga bakolayiwe ange baliteekayo kolasi nga bawogera okagiyaeko olwalukola okugewazana ebiyitire enyanama enyanama yaneyo ejawukana nati ne Najjanankumbi ate ne Namasuga wali ku Freedom City Freedom City kiriyaki owekiso Freedom City ekiri Najjanankumbi kyandikana Namasuga paati emu eri teri eno Kampala Freedom City yenna yonna owekiso Najjanankumbi ekikulu ekyo kyambukira awo ku Freedom City amayumba gano agakalira agali ewali akasomero enjawukana Najjanankumbi nekkirira paka wali wansi nekkirira banga kulwebisaba ate n'olwebusaabala nalwo luli mu Najjanankumbi ekitundu ekyo nekoma wali kukidda wali olwebusaabala wali wansi Najjanankumbi kubanga awo waba waddawo Kibuye Najjanankumbi abuuka kulwebusaabala nadda wali nga mukataxi awo wakoma mu zooni ez'enjawulo era nga kiri mu zooni eziwera ennyo kyaki zooni wabeerawo ekyemmanga awo kati newabeerawo zooni bagiyita batya kakati eryambuka awo ewuwaawo olumanyi wali kagabi nga wali kagabi ekagabi kakati ate eno ezooni yenaaba eno eri yakubiri eya musisi okutuuka ku Freedom City nga bwekugambya Najjanankumbi wakoma akati zirimu zooni ena zooni 3 kale ina waliwo nenzi Najjanankumbi wakuyagamba Najjanankumbi wani
wana abao banya eh wana b aha eh zakirinya ena zone nya anga waliona ndali manyo site mm so challenge kazi ni ape ono wewe wamuka na mtakuni kabatia mwili ante mali na mwili tawawa kali nende kujeba mwili tamono iyo kubiri buri munya ndo obaba nanyini ttaka baka bilanga abana babwe abawala ettaka baba wange ettaka dene nnyo era nga abaana abawala ebiseera ebyo be baafunanga ebitundu by'ettaka olw'abazadde baabwe okubawanga okubeera n'ekyabwe. Ebiseera ebyo abasajja tebaayinanga ssente, naye ng'omusajja asobola okuwasa omuwala, muzadde w'omuwala oba taata w'omwana amuwa ettaka basobole okwekulaakulanya. Ebiseera ebyo kigambibwa mbu abawala be baayinanga ebyobugagga. Ekitundu kya Najjanankumbi kiwangaalirwamu abantu abawera emitwalo 10. Era ng'abantu abawangaalira mu kitundu kino bamanyiddwa abakulembeze abatwala ekitundu ekyo ekya Najjanankumbi. Kikolebwamu emirimu egy'enjawulo era egiyambako abatuuze okusobola okwebeezaawo mu bulamu bwabwe obwa bulijjo. Mu kitundu kino mulimu emirimu mingi nnyo era abatuuze bakola emirimu mingi okusobola okwebeezaawo, okulabirira famire zaabwe, okulabirira abantu baabwe n'okusobola okusava ebiyumba okubeerawo mu bulamu bwabwe obwa bulijjo. Emirimu egimu kugikolebwa mu Najjanankumbi mulimu amabaala, era nga gano amabaala ebbaala lye bayita debulekas, era abantu basobola okugenda ne basanyukirayo ne bamayirako obudde bwabwe eyo nga babanyuse mu mirimu gyabwe egy'enjawulo. Mulimu ekitundu, mulimu n'ebbaala eddala eriyitibwa Nyombebbaala, era nga lino ebbaala abadigize oba abantu abava ku mirimu gyabwe egy'enjawulo basobola okugenda ne bakyakayirayo ne bali obulamu bwabwe nga banyuse mu mirimu gyabwe, era byebintu by'amasanyu ebigibwanga ekitundu kino oba ebikola kuwanyisa ekitundu kino okubeera nga kyagalibwa abantu ab'enjawulo. Amasaluuni ag'enjawulo agasiba abantu oba abakyala enviiri ne basobola okulabika obulungi. Mulimu amasaluuni agasala abantu enviiri oba agasala abasajja n'abaana enviiri ne basobola okuba nga balabika bulungi. Ne gawa n'abantu ab'enjawulo abagakola mu emirimu okusobola okwebeezaawo, okubeezaawo famire zaabwe n'okubaawa ekyokulya. Era byebimu ku bikulaakulanyiza ekitundu ekyo. Mulimu amaduuka agatunda engoye ez'enjawulo omuli engoye ez'abasajja, omuli engoye ez'abaana, omuli engoye ez'abakazi n'engoye ezikozesebwa ewaka nga omwana omuliri. Bye tukozesa byonna
abatunda engero ezitundwa emaka n'entebe ezikozesebwa mu bifo ebintu ebikugeza mu mabaala na saluuni byonna bitusangibwa mu kyalo kya Najjanankumbi. Waliwo supermarket abantu mwe basobola okugya ebintu ebyokukozesa ewaka, tunda ebizimbisibwa omuli seminti, omuli ebintu eby'enjawulo ebikwatagana ne kusimba. Mu kyalo kya Najjanankumbi era waliyo abatunda amafuta oba ezimanyiddwa nga shero ezisobola okuwa abantu amafuta okusobola okutambuzaamu ebidduka byabwe. Mulimu n'abatunda ebintu ebikozesebwa ewaka, ebintu eby'enjawulo, abatunda obutale, ebyonna bisangibwa mu kyalo Najjanankumbi. Oba ebyenkulaakulana eby'enjawulo okugeza mulimu ekitebe kya FDC. Abantu ba FDC bonna bakuŋŋaanira awo, ekitebe kyabwe kisangibwa mu Najjanankumbi mwe bakubaganyiza ebirowoozo ebisobola okutwala eggwanga lyaffe Uganda mu maaso. Era abantu bonna abawangaira mu FDC bakuŋŋaanira awo e Najjanankumbi. Mulimu amasomero ag'enjawulo, omulimu amasomero ag'enjawulo agasobola okusomesa abaana baffe okusobola okufuna obwongo obusobola bakulaakulanya n'okubeera mu environment ennungi. Mulimu essomero erimanyiddwa nga Better View lisangibwa mu Najjanankumbi. Mulimu essomero erimanyiddwa nga Young Christian lisangibwa mu Najjanankumbi. N'amasomero amalala ag'enjawulo gasangibwa mu Najjanankumbi. Mulimu amalwaliro ag'enjawulo mu Najjanankumbi okugeza mulimu eddwaliro lye bayita Chua erijjanjaba abantu abafunye obubenje, abafunye eki n'abalwadde obulwadde obw'enjawulo. Mulimu amalwaliro amalala mangi. Mulimu omuzikiti omunene gwe bayita omuzikiti gw'e Najjanankumbi nawe gusangibwa mu Najjanankumbi. Mulimu supermarket gye bayita Kenjoy esobozesa okuwa abantu ab'enjawulo emirimu n'esobola okuwa abantu ebintu eby'okukozesa ewaka. Mulimu amasannyalaze oba amasannyalaze gakuŋŋaanira nakyo kifo kiriomu mu Najjanankumbi. Mulimu essundiro ly'amafuta amangi gakolebwa omwo mu Najjanankumbi. Bisangibwa mu kyalo kyaffe eky'e Najjanankumbi. Mulimu obukyafu obusukkiridde ng'obukyafu buno buva ku bantu abasuulasuula ebisaaniko buli we basanze ne batasobola bikuŋŋaanyiriza wamu oba ebimotoka bya kasasiro okusobola okubitwala okubiteeka gye birina okubiteeka. Mulimu obuzibu bw'emyala mu Najjanankumbi. Mulimu ekizibu emyala gigenda ne giziba, amazzi ne gatasobola kutambula obanga enkuba etonye amazzi ne gasobola kutambula bulungi, nabyo ebyo biri mu Najjanankumbi. Mulimu obuzibu bw'obubbi mu Najjanankumbi. Mulimu obubbi obuyitiridde olw'abavubuka bangi obutaba na mirimu egy'enjawulo, nabwo obuzibu tubusanga mu Najjanankumbi. Mulimu mu Najjanankumbi mulimu n'obukuumi obutono olw'okubanga waliwo poliisi ng'ate abantu bangi abawangaira mu kitundu ekyo, so abantu bafuna bukuumi bumala, nakyo kizibu tukisanga mu Najjanankumbi. Mu Najjanankumbi mulimu n'ekizibu ekirala, ebbula ly'emirimu. Abafubuka bangi basomere amaliriza ebisomo gyebafunaye tebannabiyiga. Ebyonna ebizibu tubisanga mu Najjanankumbi. Mu Najjanankumbi mulimu n'obuzibu obulala, abavubuka okukozesa ebiragalalagala okubeera nga tebalina bya kukola. Bafuna ne bakozesa ebiragalalagala okusobola okuyimirizaawo obulamu bwabwe kubanga abatagenda kyakukola ne basalawo bakozesa ebiragalalagala, naye ekyo kiviiriddeko bangi n'okufa oba n'okuzinga ebitiibwa kubanga bakozesa ebiragalalagala. Mu kitundu kyaffe kino eky'e Najjanankumbi mulimu abantu ab'enjawulo oba abantu ab'ebitiibwa abakiwangaira. Mulimu omulangira Ndawula Serubaale y'omu ku batuuze abawangaidde mu kitundu ekyo okuva kyatandika, era nga musajja mukulu nnyo Uganda era ng'omusajja ono awangaira mu kitundu ekyo kye bayita Najjanankumbi. Mulimu omukulu gwe bayita Lukanga naye awangaalira mu kitundu ekyo. Be bamu ku bakulu be nasobodde okufuna abawangaira mu kitundu kyaffe eky'e Najjanankumbi. Mulimu n'abantu abalala ab'ebitiibwa okuzimba enguudo ez'enjawulo ezikozesa abantu okulaba.
nange kitundu kye Najjanankumbi. So ekyo kiyambyeko enkulaakulana ya Uganda. N'ekirala, mulimu amasundiro g'amafuta oba agawadde abantu emirimu n'agawadde emmotoka amafuta nesobola okutambula obulungi. Era ng'ekyo kigenda kuyambako enkulaakulana y'eggwanga lyaffe mu Uganda n'okusobola okulivinga mu bulamu. Mu kitundu kyaffe kino eky'e Najjanankumbi mulimu abakulembeze abeewadde okusomesa abantu engeri gye basobola okwekulaakulanya okuva mu bwavu. Era nga bino tulira ebingi nnyo bitundu eby'enjawulo ebiyambyeko abantu okweggya mu bwavu ne basobola okufuna ssente ezisobodde okubawangaaza okubeera mu bulamu obweyagaza. Era nga kino nakyo tukisanga mu Najjanankumbi. Amannya n'eddoboozi nsigadde nze Kabuye Shafiki Mawiya okuva ku MRUT. Era bye byensobodde okumenyeramenyeramu ebisangibwa mu kitundu Najjanankumbi.